Former Walubaga deputy RCC Bulola akwatiddwa okuva mu maka ge n'atwalibwa. Gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza eyeekuumira ku UG Updates TV. Gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza. Mbalamusizaako nnyo, mbakulisaayo enkya y'olwaleero, mbategeeza nti mwebale nnyo eyo gye mutuusaako engalo. Baganda bange abali eyo abakakkalabya mbabuuzizaako nnyo. Baganda bange abali e Bulaaya, abali e South Africa, mwebale nnyo eyo gye mutuusaako engalo. Ate mwebale kutwala budde ne mba nga muwuliriza omukutu guno ogwa UG Updates TV. Muganda wange gwafiiriddwako we, Mukama Katonda nkusabye agira nga akugumya, naawe omulwadde Katonda nkusabye agire nga akusuusa. Gwe mukwano gwange akusuuse obeere ng'okuba ku matu. Gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza. Baganda bange abakoze omulimu ogw'amaanyi ogw'obutawera okubanga mukubiriza bannammwe ne basubscribinga, mbebaza nnyo, mbebaza byansusso. Nammwe abasubscribinze mbebaza byansusso, mmwe munywezeza amayengo ogw'omukutu guno ogwa UG Updates TV. Gwe mukwano gwange ali eyo, era kyenkutegeeza tuwerabira ku subscribinga na kusharinga. Gwe mukwano gwange ali eyo eyeekuumira ku UG Updates TV. Muganda wange nkutegeeza saagala kukuliisaayo. Jjojjo ly'abalamu twabalaga ono omwami amanyikiddwa nga omwami ono former Lubaga Division Deputy President City Commissioner Herbert Anderson Bulola. Ono nno jjukira luli yavaayo n'abanga akalakata aba MPs nga bagamba nti no balekerawo okuvaayo nga bajja ku social media, ku media platform okuba nga bakulitisayizinga, nga bakuliriza ekintu ekyokubeera nga basupportinga ba corrupt officers. Gwe mukwano gwange aliyo ekyo kimujjukirako emabegakaawo yavaayo n'abalangirira n'abagamba abaana baffe babeera ku social media okwo mubeere okwo ne mubadifendinga. Abaana ne batuuka n'okulowooza nti no parliament oba okulya enguzi kintu kiri awo kya kintu kwegamba kiri awo ekintu ekitono ekitaliimu kanegguusa wadde n'akamu. Gwe mukwano gwange yeekuumira ku UG Updates. Omwami ono Herbert Anderson watu yavaayo former deputy wa Lubaga Division. Gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza. Kakati ono nno muganda wange yakwatiddwa ekiro ky'olwaleero, yakwatiddwa ku ssaawa 4:3 ekiro ky'olwaleero wali eri mu maka ge. Yakwatiddwa wali eri mu maka gwe. Okusinziira ku ssoosi, Bulola ono yatwaliddwa mu kifo ekibadde tekinnategeerekeka. Gwe mukwano gwange ali eyo yatwaliddwa mu kifo ekitannategeerekeka. Gwe mukwano gwange naye saa yonna bagenda kuba bakiteekako waduga kuba tukigamba katugira tuyisaawo gano. Buloba ono Anderson emabegakaawo yapostinga ku Twitter ye, ku former Twitter ye, n'agamba nti nno abasajja batategeerekese bajja ne beetooloola amaka ge wali e Kampala nga bamugamba oba bajja ne bamwetooloola okuliraana n'amaka ge nga tannagatuukako, nga bamusaba bagende nabo mu maka ge. Gwe mukwano wange ampuliriza. N'agamba nti nno amaka gange gabadde geetooloddwa abasajja batategeerekeka, nga baŋŋamba nti nno lwaki sigendako nabo mu maka gange. Omwami ono Anderson watu wannyonnyola ku mukutu gwe ogwa Twitter byabadde apostinga. Okusinziira ku looya we John Taylor agamba nti nno ono yakwatiddwa ku keesi ey'okuba nga abadde araasinga Speaker Anita Among nga amwogerako ng'amukolokota muganda wange okuva ono nno. Agambye nti nno Bulola abadde amanyikiddwa okuba nga akulitisayizinga gavumenti ku nsonga zonna naddala Speaker Anita Among atula mu Parliament ya Uganda. N'agamba nti nno abadde ategeka function okuba nga amaakinga ennaku z'omwezi 27 2024 okuba nga amaakinga okugenda ku Parliament ng'agenda okukola okwekalakaasa
eri ku bali b'enguzi bano abafimbikidde eggwanga gwe mukwano gwange. Kati ekiro ky'olwaleero yakwatiddwa. Kitegeeza nti abadde asinziira ku social media n'aba nga asindikira obubaka Anita Amongo, nga amusindikira obubaka obumukolokota ng'amulumiza okulya enguzi gwe mukwano gwange n'obuli bw'enkwe ggwe ali eyo ampuliriza. Agamba nti nno source egamba nti nno ebigambo bye bikaawo ebiri against Speaker Anita Amongo amususpectinga okubanga ono nno nga amususpectinga okuba nti Kasoni batugamba nti no gye bivuddeko President yali yamugoba mu kifo kye yali mu ofiisi ye, naye okuva eyagobebwa mu ofiisi eyo ye abadde ayogerera ngira ali against Speaker Anita Amongo ne gavumenti ya Uganda ng'agikolokota olw'ebikyamu ebibadde bigenda mu maaso. Agamba badde akyuzinga Anita Amongo ku lw'ebintu bingi, ku lw'enguzi, okozesa public funds obubi. Gwe muganda wange ali eyo ampuliriza amwakyuzinze mu bintu bingi. Source wetu wegamba abadde amukolokota, abadde asinziira ku mukutu gwa social media ng'amulangira okulya enguzi n'okuba nga akozesa public funds mu ngeri emenya amateeka, mu ngeri ey'ekyenoonero. Gwe mukwano gwange ampuliriza. Bulora obuzibu bwe bwatandikira kuva luli we baamuwoninga bwatandikira ddala kuva luli eri nga bafoma employee bakozi be bakola nabo banne nga bamugamba alekeraawo okubanga ataakinga gavumenti ne sipiika, era abeere nga awuzdowingayo ebigambo by'ateeka ku social media okubanga akola kata ala ateekeyo apologereta, ateekeyo obubaka obwetonda mangu. Bulora yagaana kino, yakigaana n'agamba ti oba kwegoba mu ntebe kanjegobemu, nenze sijja kukkiriza bigenda mu maaso, sinza kukkiriza buli bwanguzi, sinza kukkiriza na corrupt government officers nga betukola nabo. Gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza. Era munange okugenda kwe okwegoba mu ofiisi eyo tekwamuganya kubanga alekeraawo, era yasigala akalakata ng'akyuzinga Speaker Anita Amongo n'okubeera nga mismanaginga financial bills gwe eziba ziteekeddwa mu paliamenti y'eggwanga. Gwe mukwano gwange ali eyo, era yamwakyuzinga n'okuba nti nno lekeraawo, namugamba nti nno lekeraawo n'okozesa paliamenti nga private enterprises. Gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza, ng'okifudde kintu kikyo gwe nakyemalira, gwayinamu obuyinza, sente tax emisolo gya Uganda gyonna gwagiteekako obuyinza. Namugamba lekeraawo gwe mukwano gwange, nino n'ebigambo bye byasinziddeko kubanga bikwasa omwami ono ayitiddwa nga Apati Anderson watyo n'abanga akwatibwa. Muganda wange teyamulangira ebyo byokka, wabula yagezaako n'okumulangira okubanga abuzaawo financial funds. Gwe mukwano gwange, n'okubanga akuma omuliro mu bantu basobole okubanga beekalakaasa mu nsonga ezitaliimu mu paliamenti, ng'ateekawo interest conflicts zalinamu interest Speaker Anita Amongo. Watyo source bwegamba. Gwe mukwano gwange, naye kakati agambye nti nno bino ebikolwa bikolebwa nga bagenda maaso n'okuba nga basupportinga corruption, buli bw'enguzi mu gavumenti, naye ye yagambye tajja kgenda mu maaso kubanga agisupportinga. Era olunaku nga 27 abadde ategeseeyo okukyalirako paliamenti y'eggwanga, basooke banyumyemu bababuulire enguzi lwaki egenda mu maaso, lwaki ennyikidde ng'egenda mu maaso. Kati mukwano gwange bawulidde ekyo nti omusajja ono ategekawo okwekalakaasa ogenda ku paliamenti, okwekalakaasa nga yeekalakaasa ku nsonga y'okulya enguzi mu ggwanga nga weefundikidde. Muganda wange kyensonga waaki yakwatiddwa. Kakati olowooza kino kiki ekireetawo? Olowooza tebagezaako kusilentinga munnansi agezaako kubanga ayogera ku nsonga ezimuluma? Kino kigenda kubanga kireesewo obuzibu ki mu ggwanga? Kimugamba buli anaavangayo okubanga alina kyayogerako ekimuluma ekiruma eggwanga ekitagenda bulungi, bagenda kubanga
bamukwata bukwasi gwe mukwano gwange ali eyo. Kati nno mukwano gwange olunaku olw'Monday evening Bulola yalipootinga ku social media ku mukutu ogwa Twitter ng'agamba waliwo abasajja abatategeerekese aba individual bamudimandinga bamwegatteko abeere ng'agenda nabo ewaka we gwe mukwano gwange ali eyo. Era shortly era kati kimaze okukonfamingibwa nti nno Bulola yadetainingiddwa Entinda ku police station. Era kati wenjogerera ali Ntinda ku police station eyo nno gye yakwatiddwa. Bye bimusalwako oba charges ze bamutaddeko tezinnabeera kubanga ziri exposed, tebannaba nga bazoogera, zikyali under cover. Muganda wange gwe ampuliriza naye Bulola ku society suspect yakwatiddwa olw'okuleakinga information ng'agyogerera ng'acriticinga ng'alumiriza Speaker Anita Amongo ne organizations endala mu kibuga okuba ng'agenda ku organizinga ba protest bagende kuba wali eri ku kitebe boganizinge okwekalakasa nga bagenda wali eri ku parliament olw'okulya enguzi gwe mukwano gwange ali eyo. Naye kino bagezaako okusilensinga oyo yenna asobola okuvaayo okwogera ku nsonga ze gwe mukwano gwange ampuliriza eyeekumira ku UG Updates TV. Naye kutegeeza teweerabira ku subscribinga gwe mukwano gwange ali eyo. Poliisi ginaba ku issuinga statement ku Bulola kuba nti emukutte oba bamukwatidde ki ku charges zonna naye embeera yonna eneebeerawo egenda okuba nga ereetawo ejjengo kwolyo kwe kikwatako mu civil society groups. Tugenda kuba nga tukutegeeza bulungi nnyo gwe mukwano gwange eyeekuumira ku UG Updates TV. Tovaako sigalako, toweerabira ku subscribinga. Tugenda kuba tukuleetera information, tugenda kuba tukola follow up tukubuulire butya ate embeera bweri ku muganda waffe oyo Albert Anderson eyakwatiddwa ekiro ekiyise ekyolwaleero ku ssaawa 4 nga avunaanyizibwa emisango ekitannaba kutegeerekekwa kubanga abadde ku social media ng'akalakata gavumenti na Anita Amongo ku lw'ebikyamu bye bakola gwe mukwano gwange ali eyo.